Kale cruise exclusive ko sinzido kubanga otulabira nako lero Bobi Wine ngabolaba asobodo kubanga ate ya meetinga abayimbi yabayise ku kachayo nako lero zigenzo kwera sanga mukaga ngabayimbi abenja olwatusa Febusi abadde musale nnyo Irene na Matovu asobodo kubanga abera yo bulungi nnyo Nina Rose yomuna yo kubayimbi topic kasente amla mabali yao Karoka Sita naye asobodo okubanga ate abere yo fake for maker fresh boy naye abadde yo omukulu kazi bwe kapo naye asobodo okubanga ate abere yo abayimba badde banji nyo azex birangirangi naye akiise bulungi nyo ddala atawo Dr. Bitone abayimbi buno okutwaliza wamu bamba ba respondi nze okubanga ate ababeera yo ddala Bobi Wine yabadde omusaale mukulira olukiiko luno binsonga nnyingi nnyo ezoogeddwako nezituukiddwako abayimbi bangi nnyo abacomedians nga bw'olaba Rain Maulana Comedy Group and of course nkugambye abayimbi bonna Irene Matovu abona babaddeyo Kabako kazibwe kapo abayimbi ab'enjawulo bonna bonna Bobi Wine yabayise oba President Bobi Wine yabayise babenga ate oyo mukulu TFB show yagikoleddeyo lunaku lwaleero ate Patrick Omujuka naye abaddeyo nnyo swahaba awa Kabaka naye asobodde okubanga ate akiika Nubian yomu kwa wadaba wakubitita bulubu wa meeting eno nga bulaba A-Pass basodo kwa nga chika dictator mark sodo kwa nenga vile koko finger so haba imbi vo nao kutuwa liza wamu bajumbi de uruchiko runo oba kadina kanuki ya bade ategese libade sanyu na kubaganya Bilowoozo na kulaba chichi basobola okubanga batukako walukaga na yo mulaba wansawo wali Mary Butter wamune Kimsera then meeting we wedde bekubize ekifaananyi kya group photo ne basobola okubanga ate bali jukirwa wabajja kujukira kaseera kabaka lunyi kale musibe bulungi amwe naba.